Sgt. Giita mulaba nyonga ayogera ngo muku ya yamba UPDF eno okuzula empewo okukola ki nagitaasa nti naye ate byamuviira mu kubanga agwa akwatibwa arabika yagobebwa n'ogobebwa mu maji okutwaliza wamu kikiri yawo bamulabye nnyo sto ya Sgt. Giita gisanga mawulire biri mwetaale biri etaale muna soko kubera spokesman najisanga muki mu mawulire mawulire jiji na miaka 18 achali mawulire mu office togira bangamu. Yes, Giita yasibibwa. Mufuna bulu? Na asalibwa obuti, asalibwa omusango. Na agenda Luzira. Giita yagenda ne wa president, commander in chief. Kati oba amaze miaka 18 agenda mawulire. Bwaba afunye mufukide business ya magoba. Magaza mikisa miri. Giita na mwegambire kuna muganti weje kubuli okutte. Kichamu. Kuwanga umpalirize kufesinga. Nga urusi vyo yogira. Nyinzo kukwata kumutima. Nyo kuvalu doze saidi yeri. Kati ofuse tajeti. Mwamaulire nja kukubiramu. Eji nku ya mchimu kubisa maulire chichi. Nti. Bwawa yeyita komisa gwa sande okubera. Ama nye mitendida. Tejino. Uwamaji. Yeye ambidwa nga isi mbaulidi. Simani. Kadye yeye laini jia kwata. Magaza mikisa mnyiri. Giita yasibibwa kuchi. Wanji. Yasibibwa kuchi. Yes, the story yasi jimanyi ukuwa mundela. Ya umula bulu unji. Ya umula bulu unji. Ya kukambi. Yasibibwa. Bosibibwa. Bosibibwa. Emiaka jari yeji. Kaso sibi emiaka yibili. You are deemed dismissed from the army. Dismiso ya nundi yeji. Walo kusalida wawo, nchogobedwa. Bajja kwambula engoye za maji munda. Ile bwato ina uo akulinze kota gardeneri yo kwambala. Ofulu magu kute. Kakutani nga nanda wea joe yambade. Ya maji. Ofulu magu kute. Muso waza paka awo. Ati ya dismiso with the disgrace. Yaha. Kati walo dismiso. Eyemi ya kajoo salidwa. Murufuti, you are deemed dismissed. Kasomale miaka ebiri. Kasomale miaka ebiri. Eruzira. Nga wasali kumusamu. Kati inkole heyo. Okuja kungu oji challenge nze mokoti ya dako. Muna kwe kuminezi. Ugenzi. So, ama ule nebega na amu kuwa negagenda wa. Tigachachu usachi intu hejo. Okay. Because he has exhausted. Amaziyo ni yandi badamu kwatibwa ekisa. Yasiwa butali bwenkanya nti ye yakola apiyo. Mu Uganda mu munsesa temukola kunonyereza temukuba bituli webiri. Obagoli wali wa kitalo nnyo yakola contribution efanna bwetyo. Kijja kitya nti amaji gasobola okuleka n'ogenda. Bwomu gasobu uji. Uwalu elu nkuluruno. Do waleta. Yes, walabi ensobi. Ni nojiropa. Nolu nkulu. Nota koze sabukugu. Professional. Chibaita emotional intelligence. Oina profession. Go wali walaba antichino. Go sando cheti kafine. Uwa cheti kodia. Mkata ya biayi. Uwa ya lulagala, uwa tekuwali nkata. Njiraba. Echoku viti, Giita yekasi ya susi ya soso kuropa. Yekasi ya lope mpeu. Na wala jebali. Yes. Okay. Na wala. Bajiropie. Bajiropa. Bajiropa anga. Ni wachi bo, tewa yisi wanga Giita. Bwesewe na UPDF. Kumitwalo ne mitwalo jonna era gitago balondola munde ba ne bakola obubi abala ne basigala yo wayo no mulago empuli ya gambo ye yakumanga president oyagenda empula njambu kuona kubanga story enjimanyi
Agama anti yakuma ku president. Yes. Agene mpola. Musiko obanga bavudde. Simanyi nduli ababyogerako. Naye ndio inali mula budde nandi mwa budde. Ave yo mbeu. Eh ave ku mbeu. Eh kubanga story iyo. Eh story iyi iko ibirala byata sobola kujjayo. Eh kati nafe tubijjayo. Awo simanyi. Eh omanyi. Ekintu kiba kirungi bwe kisigala ekyama. Ensobizo gwe ng'omuntu terya jazimanya. Ne bw'ovaayo nga weyangirira nga gwe buli w'ekitalo gwe era singa teyali gwe otuwaliriza okuleeta bwino. Okuleeta bwino. Weewaawo. Kale afande. Ekyo si kya Kulayigye ng'omuntu kya institution. Omulimu gwange. Good defending a institution. Good defending a institution. Kasijja kulango ogisinga mpitambi. Nkuleke. Oye wow. Mukyabulu. Nkula pafu. Era njja kujja kudde eno mu file zinganze nzija yo bwino. Kwanza bane mumpe file ya gonge eriwa. Nga bajimba. Ngo tunula wetegereza. Not sinkola wano nga mvayo. Ke nkuyita. Nze nga nzija ne kamera. Ngo ne kamera. Kisandi agadde kola kubanga nnumwa. Imbeza abantu bano ngo muntu zinuma ni walubu abaganda baganti byo munju ebitotolo tete bitotolwa kadi gwosera obitotole ntero kuli abachala bamwe baze bino na yave yayo gele byokola mwamba de nyota za bajita tutia ze mulina muzamba de tutia bibalwana mwasanga chiweddi kati muri munyota zaabwe ntabambuzi okola mu UBC yatandika UBC ya chaliyo kana yata mbuga anti chisu yoli ku sendeza bali bajita na radio Uganda bajita na radio Uganda uliba ne foka Uganda television mukuru nda sam na oba garanti chisu vivao kubanga oli fetu atandika olimbifobia olimbifobia Bubaka chafande, bolina eriba kadogo neba veterans. Nze mbasaba. Bekole mamuli. Bakole groups. Groups ezo bana azanjula ku postal building wali. Move up. Muyu. Wali move up kati wali minister of veterans. Oh. Okay. Kati ministry number. Okay. Si just veterans board. Baina director, baina commissioner, baina bani. Okay. Bona wala bila omuntu ogu veteran. Mbasaba. Bekole mu mulimu. Bagende wali. Kijja kwangu bayamba okubawa enyingiza. Sipo wa sente okubawa enyingiza. Nkuwa de example yabakwania tujja walango bali makasoli kati sente bagabana. Kitofu. Ntero kubuza abantu abatero kungamba nti obwavu tuli bubi obwavu bututa kubuza eki otunda ki kubanga bwo ina kyotunda oyingiza kitofu bube bwongo obwo gira mikono gyo gyotunda oba kyokoze oba kyolimye so amakungula gajja kuwa sente obwongo bujja kuwa sente emikono ngabe nkugambye abalima bujja kuwa sente Niyebu gamba nti nze enkumbi si ye yangi. Fine, hii ye chidara. Nechukuru. Tosa nde kuzara. Ngatuina chizara. Vetera ni ngaba lina habana. Wakadogo ngaba lina habana. Anti obuzibu. Gwebu. Kubanga nze ngangendo okutandi okuwasa. Nebuze mukazi na mu research nali private sata andikanga ndi bwenti nali private wa maji niyo mukazi wenagenda okwasaga na mu research cyakagunga ka maji okay ati gwazadde aje kusukira kaunga nebijanje lebo basoka ni tribimara omanche nakora nasabu mucyara psike chapati Nzeri nkola. Yeno chapati asika na atunda. Okay. Nga ina degree sebo. Nga asika chapati. Nga asika chapati. Chapati bwe bayingira mu abanji tudda ku mugugu.
Kati abana bo basango jaga anti basomera kuzisa chapati. Afande nje kujja tu college mvudewo. Tutunulire jovude. Chovola anti nze ndi mukambwe kuba na fabo. Bo bato sazito sose kukwere uoleza. Noli inda wakuru uoleza. Ibi dhida vyevyo. Bo bato sazio uganti yesi. Ibi hafayo biyange sibiru unji. Oba biyari mubu nafu. Obutali wangi. Nikati wendi. Mvulanyi zibapura mubu wangi. Nkulechi. Chitofu. Dine buja jenza de. Dina future chi. Saga li birengazi. Bachitafu kuteka mmasomu, jibali jibasomu. Ndu wange tia yita suti yasomu. Ni hiyo ya gara musingi yako. Ina musingi. Chito. Aumure mirembe. Yampa. Insigo. Yakuwa future. Yampa future. Kati gwemuna fe. Tata bamuta. Mama yafa. Ni wisa hanzi nguvude uingi damaje. Tawa yagea ya gali ronga kangavimu. Ulagawa. Yerache wagenda kwa chaku yamba. Wachipa chaku yamba. Siba kuhuli. Bubo uwavye. Tuwa siba? Siba. Uwa siba? Nuguza direction. Nzama direction njiba wadi. Wow. A'udhu billahi minashaitanu rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza umusomi weddua. Ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza umusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku Lwejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako.